omulabi waffe omulungi owa Spark TV program My House My Home akanyumira Olugenddo lw'okuzimba ndi wano ttongolo na musera wa Kiso District go wenna ayagala okubanga ozimba amaka agakalina jukira nti tukyali ku kalina yaffe eri gye twatandika twaleka engineer Basima Kolom wamu ne tulaba n'ebizimbisibwa oba ebyetaagisa mu kuzimbisibwa oba zite materials ezigenda okubeera nga zikozesebwa olunaku lwaleero era nkomyewo okulaba wa wetutuuse era ngenda kubeera nga negatwako engineer atulage emirimu egy'enjawulo egikolebwa oba step kwatuuse tova ku Spark TV program My House My Home Olugenddo lw'okuzimba katulabe twegate ku engineer tulabe kyatugamba. Program ya My House My Home amanyanze engineer Bamwesige Innocent tubaniriza mwebale tugoberera ya tubasaba mbere bagoberezi baffe balungi zimbe kyaffe kino kye tutandika obutandisi following paka nga tukimaliriza tugenda kibalaga paka nga kiwedde okay ya tubasubiza ebbalago ekyenjawulo ekitali kya bulijjo okay bajukize nti ne mukuyingira ennyumba eno tujja kubaawe tujja kubaawe okay ya tubasubiza nti ne mukuyingira twetaaga tubeere nammwe mulabe ennyumba yaffe wakati mulaba abasaala zino temunabitegeera newe nabe situse bulungi be mujo gitegeera bulungi kakati tuliridda wa ku sitepu ki kati sitepu eno gye mutusanzeeko olwaleero tuyiwa zipads oba besi na musinji kuzimba musinji wansi besi yeruwa yene erimu besi yeno wansi awo Besi ya kolo mkwa kati ula kano kato demu kulonji kai miridi kati na besi chichi na linko nyinyi waku mulundi guli karike na kula ganti kolo mu ya feka tula ko metuji yu iramu besi ya wansi okay. Kakati bali bazimba musinji bali bazimba musinji kakati kino ekinnya kino muna kijuza ne kibera nga kibikwako tujja kijuza mu ttaka na ye nti eno line nga bwoje omusingi wa kimino nga bwoje waliwo foundation eyitawo kati ekisenge kyaffe obanga kiri kyola kitwazimbye kiri kijja kujja nga kitomera wano kweno kolo ne wano mabali kati eno space esigadde eno mabali ya kuteeka mu ttaka tuli compacting bulungi tigende nga si yonna nti tujja kizimba n'amatafaali tuzimba line ya feye ekisenge nga bwejja nemwa partitioning kati awasigadde eno mabali ne tukubaka embaawo zaffe ne tuyiwamu kati na wasigadde ne tujiza mu ttaka ne tuli compacting bulungi kino kigenda twala bbanga ki like ekyo musinji ekyo guzimba ogumaliriza gonna musinji gwino tugubalya wiki nge mu kitundu bbiri gonna okubanga guwedde na casting over set concrete nayo nge ewedde kubanga kati oluva wano okugattagatta buno ettaka lyolayo tujiye okusenda tulitereeze tuli backfillinge tumale oku backfillinga tekemu amayinja gaffe nakolaga omulundi guli tufikeko ekiveera kyaffe bulungi tuyiwe enkoko tuya wansi atandike ennyumba yennyini nyini olinga agamba nti mukyali mukusaaniika kati wadde tuliyiga abawata era tuko nyini tulinga abawata tetunaba kutandika ennyumba yennyini tulinga aba preparation kuma eno ye base ennyumba kwe betu mbanga abatereeza mufune ennyumba bulungi we natuwa structure y'ennyumba kubanga ali ennyumba tuba mu nyumba tuba ebamu part 2 ina super structure ne sub structure sub structure bibiye no wansi bibiye ate bibiye ku kifana kye waguru kati eno wansi sub structure byosoka no tereza then ino tanika super structure okay. Era sele sele mu tuweze kulaga sente zigenda na wasi musinga alabange ezo obwerere bitakola kimwe ati tezidabika. Ati tezidabika kubanga matirio tola bawala sente yinga atagenda mu. Atinga agenda mu. Atinga yi nyumba yo kwibi itambulira. Tasobola kuvuka foundation enyumba giteko wangu. Sobola. Ekitegeza amanyaga ko. Wano gumu wano wansi. Bwe bu supporting awaguru. Bonna bonna obusobera waguru. Buisanga kino kiri wansi. Bwanga wansi ki wansi ki wateka tokeka kasi. Nyumba yinzo kuvira mu buzito. Okay. Bwanga no muntu gwa kozesa. Tali profession tabitegera bulungi. Bwo buzibo businga obira. Ere nyumba zo lireze ezigwa. Manya ya zemu kuraka. Yakiride ko nego olubega side zeno.
kiva wansi. Eee. Type of soil tuyajiditamini nga bulungi. Tiyakola analysis wa soil au. Na wansi wa yagenda kuzimba kia mara kwete gereza au. Chichita agisa au. Okay. Pozi bali bazimba musinji. Bali kumuzimba musinji. Pozi wagamba otavule gali meka eza umusenyu, musemindi, kasawu kasemindi. Kasawu kamute kamu gali satu. Gali satu. waliwo ngini ya yangama nti ato obunji bwa seminti mu musenyi omutono cha affectinga kati mu chikola mutyango eri tusabula gali nya oba kutano mukasawo ka seminti lwachate mu mugamba satu of course kati ngendo wansi musinji nti nyo mudenti kuno wansi we wasitwa waguru chiringa gongo ina kilo 10 ni bakuteka ko wakira satu ujia kufa, ujia kuhavika. Nikati wali, wetuzi mba gali satu. Si, tizibate zigenze nyo, musingi. Nebo gamba bili, musemiti, kasawuka semiti. Tizibate semiti ya wasi mungi nyo, chitu senti, haina infect. Kwa ila semiti wa mungi mu musenyi, nachuchi ina infect. Abera diyo mungi, because zendabanga ulaganga atademo wa mungi. Uye semiti wewe chigiru. Nebo genda mubitabu, nebo genda nabuza kuwa njini abalala. Cementary recommended you. Kati ferwachi ato muzine zidi nomo ezituwa wansi fetukola nyata. Kwa uliya chikola, uliya nisonga nti senti za balina. Uliusi nomo tuguwako zesezi. Na mnyinyula. Nyinga ubugumu uwe nyumba na choku cementoyo. Umusenyi wagui itirido uvu unji. Ati na chochi wachi, china efekti yacho. Nyinga ni wanseyeno, ulinoku wabala nti umusenyi ugoko zesezi ya cementi gotabudi. Kwa amanyo. Huli sunga kati visengebi, nadala kati ngebi yola yibi wakwe. Pigina kusigalanga bifuna maza gava wakwe. Nei, chitufu. Ati wanuna mabili mechiko. Gava wakwe ilu mutaka. Jukila, begadja mutaka, mugasa angechi senge chunga chari wiki, semindu kwa kwe samunafu, nga gaitamu, gai ingira teno munda mnyumba. Mugai ingira mnyumba munda. Uja kusanga sirabuye na hivu wate wajizimba bulunji. Eno wafa sati konkweji wa yu. Bega ingira munda mutaka negasanga eliyo munda eno liwa back feelinga ngagambuka kaje wagulu musirabo geno yeza kubo gamazi to ekintu mukuzimba kintu kitusinga okwera likira gemazi amazi engejo gazibiramu oyino ku koze sengeri ya manyi nyo kwazibiramu tikubanga go nubo gazibo tagaja kujja wabulogeza ko no rarati ndibaga gaze artist to wajja manji kwani kintu kitiba amazi mukuzimba kimwe kitusinga okwera likira mazi gayingira mu nyumba mirundi esatu ngagayita musingi wansi ngagayita mu bisenge byo musingi obane gava wansi mutaka obane gava wakuru kubanga tinage nkuba nago gabalanga mazi kwa bunye guvu baga kuba ku rufu waguru negasanga nga rufu yete yali bulungi gasobola kuita mu ngagayingira mu bisenge ngabikose oba nga nkuba ne kuba ebisenge nkuba bajja mabali kuba ebisenge nabyo banga sanga plaster go wateka ko musenye go watabula nga cement wateka mu bwatu watyo yasanga amaziga yingira nga gakose ebisenge ata amaziga kose nyumba amaziga gakoseze nyumba nzo butachaga ekitufu nza nokwevumira kuzimba enyini ya otubulide ku cement omungi nti cement wayitirira banange nakikubuziza ako kubanga waliwo ingini ya kingamba ko cement omungi ate abera bubi effective fananeti ya che kibera wonga cement oyo ndaba anti anti cement ingini ya goya koseza yabade mungi buzibu ki obubera bwawo lulina kunyonyola na kunyonyola munti cement ono akolagana nyonyi na amazi obunyogofu kali yes kamazi aha cement as kamazi bomuzimbi sa wantu kisenge ngecho singa oba wali scenario chali ona ndichikulaze konti bozimbi sana daka tingeta fali gano ngebutizimba munku noliteka ku kumusenyi olaba nga mugetero kuvamu amazi mutafali nigafuluma nigayika oyo cement abakola asika mutafa kwa gamba banyu amazi agali mchi kati woteka musementi nga munji noteka ketafali wali kumusenyi kitegeza agenda kusika amazi manji kati wasanga nge tafali amazi agali mu matono kusementi gagendo sikamu kitegeza tafali edo kuleta kuraka mchisenge kubanga amazi atwala manji asika manji atedi jatuke tafali likalire ngate uno sementi ya chasika chobu nyagavu so sementi ono goteka mu musenyi na kubanga wa kigeronti obunye gove buli mutafali ne musementi sementi bwanageza ko kusika kumaza agali muli bibenga bibodinga bulungi so sementi baba munja aleta kuraka obufunze wayitirenyo ate wabo mutono ate wabo mutono nyinyo ate kiba wiki nyo
kula kazija zinonga mungi neste zija kujanga nti nene nnyo tabwa butono tono kula kanga butono tono okay ne katati wabamu mutono nnyo hatikati yali zita kula kadala za mani nyimba ni wajanga chibuyaga ngoyo usanga nga yeyahudi just buno bubera mu ngabo strips butono tono bulabitamu awo enzo tdamini nga namanti esiminti wani yali mungi okay ngoje ko lya zimba kalina omuntu wabulijali ya yagalo zimba ebangalu ya ba mezige ebiri esatu Sementi chingagwe, ngagwe, inginia, guwali komendi nzenti, mugali. I mean mukasawo, tabula gali wezi. Kalo, ngonyikiri zanyo mfuna ngantono, yes. Sementi, I mean, gali mekezo umusenyo umutu uze andi. Ngawa, wa mfuna mpola. Umayimu kuzimba tujina parts za njavulo, newa ugendo kola. Kati sementi gwentabula nganjua wano. Eno besi jola, si gwentabula nganjina kuzimba wali. Kai sementi yuli gwagenda okuzimbisa wali mu matafali wali ku brick work. Uyinzo sanga si gwagenda okukozesa ku beam. Obane ku oversight concrete gena ganga. Buli wamu wotu kwa ina ratio gyo kola ti echangingamu kusinza echo. Echo si kyango bede nti oyina tabula buli wamu ogenda okukola. Okay. Kati mu kuzimba nga buli wakka brick work omuntu wa bulijjo. Wabo nyigiriza nnyo kali kozesa gali nnyo. Simukaga. Ah, simukaga wosiza. Ari kisiza na sementi chikokozeseza. Tololo sio mune hima. Ati sio mune Kampala sementi yanjawulo. Okay. Kasi wowe nyigiriza nya mu kuzimba nga matafali solo kozesanga gali. Munyigiriza nya oli mufuna mpola nayo zikoze echi. Biga. Bikute. Tistinya. Nebo tuka nga kuyuanga bingi bimu. Bobo inako bukolo mu nyumba ili ko bukolo mu bemaso ngobo. Tabula nga bibi. Okay. Perspective program My House My Home Olugenddo lw'okuzimba otubadde tongolo tusinkane ate wekeja mu program yemo katumalo genda ko mukatale wamu ne building tips tova ku program My House My Home gwe baserekere nyumba Gezaako okulaba nti omusere sigo wadde omulimu olubalaza olwo ku bbaati akoze nga luwanvuko okuva mu fuuti bbiri okutuuka mu yinchi ezikumi na munaana singa aba takoze wawanvu enkuba bw'etonnya amazzi gajja kuba nga gayiika ku kisenge ekisenge ekyo kyonooneke ate n'erangi eveeko bw'oba osirika ng'ogenda okukomerera ebbaati gezaako okulaba nti onoonya omuti wansi we guli okuba omusumaali kubanga onokuba omusumaali ne gukwata mu bbanga enkuba bw'eneetonnya amazzi gagenda kweyambisa ekyo ekituli gayitemu wansi siringi yonna ebenga etoba ennyumba eyonooneka Chabufunanyizibwa omuntu okufuna uwasula nga tapangisa wamu n'okufuna obwannanyini kutaka wanano Spark TV tukuleetedde program My House My Home mwagenda kubeera ng'omanyira ebyokuzimba obadde okimanyi nti okuzimba kusoboka n'owooba nga tolina sente empitirivu buli muntu asobola okuzimba era tekwetaagisa sente nti omale zikunganya zonna lumu ozimbe kati bbanka wejjira ate era bwe tukuwa sente tukuwamu gye tuyita grace period gw'anoonya okugula ettaka owona otya okukuguza empewo okugula ettaka mu babuloka liri expensive ettaka tuseko mwerosi ekyapa ekituufu tukitegeera tutya ekyapa kino kirina seal nga bw'ogiraba eyitamu neeno neetuuka neeno pulotiyo efaanana etya akafuyo kaba akafunda tebakakuwaako pulaani kati ate oba tolina pulaani oba okoze ekintu ekyo illegal ekyapa kirina okuba nga kitandikira ku fuuti ataano ku kikumi akasala abiri ku asatu ministry of lands tesobola kuwa kyapa mana yuganda njagala baveemu nnyo okutiitiira n'okulimbwa kuba kampala yenna kiga nti ayimiridde ku kikumi kwataano ku kizimbe ky'olaba byonna ebyo mu program My House My Home buli lwakutaano ssaawa emu kitundu paka bbiri ezakawungeezi nange Nakaziro Saudah wano ku Spark TV